omukozi ono ye yalireeteddwa ku mpingu yalituddwa nga bamusibye akanda oyo omukazi oyo obujozi ne bumuggwamu nekirabula bannannyini ttaka. But you have helped this man to survive temporarily. The real issue of dispute of ownership has not been solved. Omukozi awonye yalibadde tali ku kyalo ng'adduse. Ekyokubiri obugwagwa bwammwe bwero si bwobwo era busigaddeko n'enkooti zaabwo. Remove them. Munalinda kumala kutunda baana. Remove them. Nganze bwe nagamba nti buno buyingirinya amaze abaleeta omunaala. I've carried out my own environment gundi impact and I'm still fighting. I have even the capacity to jam it. I paid money more than 5 million for proof evaluation away from the engineer Mazizi. Kakati nkugamba nti obwo obusajja ku kyalo bwalivuddeko. Why did Museveni should resign? Museveni should go. Era gwe kyemuva mutegeeza nze mbagamba nti omusajja otegedde bwagambye Museveni tuyamba abantu bakoleki alina hope Museveni. This is a verdict from another man. It is a very big verdict ng'ekye nabagamba nti bakuga nti eddagala lijja mu ddwaliro lwe balibbamu. Who brings the drugs? Museveni. Who seals it? The public opposition. And your verdict. Yes. President. Kubanga president system zone yazita. Anti chenkubuulira. Yamina muhope. No, and yeta system. Yes, amina muhope. Ati alibadamu. President yeta system zone tezikyakola. Kalimisho betakaliruda wayinama gasolving ensolve. Ekyokubikyemba gamba. Nti politics is perception. Nabanja has taken off. Mayanja alina kiwalaata kye mu office alinda bamusibanga mbuzi. If you are a minister of lands and you see such an incident, why can't I drive there? Yes. Oyo tajja kukola alina kiwalaata kye kyatadde mu office. Omuntu anaakola tabeera abaganda baga nti anaaze naakumba nemba minister of lands. Nendaba ekifaananyi ekyo nesivugayo kituufu bunafu wenyini nyini. Yes, tebalina kyakukola. Kyali kikugaye muzita mali. They don't have powers. Kati oyo writer wa mawulire. Zeta mali mpulirizaako. Omanyi minister tagendayo. Talina powers. Powers zonna ziri president. President yazitta. Leader tasobola gandi sina powers. This would be the basis of amending the law. Where have you seen a minister solving issue yet? Is a new minister tulina gundi yabagemeyire yatunulidde Mengo. N'abadde tebana kye basolving. Oyo musajja alabika nti oyo musajja Mayanja alabika nti kitaawe yakyawa nnyo ab'Emmengo. Yes. Omutwe gwonna guli ku mayiro. What about others which is not mayiro? The issue is president and system was like ezikole. Anti kyenkubuulira obuyinza issue. Nti ye Mayanja atudde na kiwalaata kye tajja kukola. Kubanga n'eyo yennyini waali gyeyambisiza in future. You capture n'ogiteeka mu ki? Mu gundi mwakayivu eya ministry ya lands. President Museveni omumulaba is very strategic. Olunaku olumu Congo Congo Zimbabwe yali esindise Sadaka ani Zimbabwe ani Museveni n'akwata ebifaananyi ebya abaana b'ekicwamba n'abikuŋŋaanya byonna nali simanyi kyabitwalira. Bwe yatuuka mu summit justifying Uganda's intervention in Congo n'alaga ebifaananyi bakulembeze banne bamugamba nti waliwo n'okulumba Congo. Yes, waliwo n'okulumba Congo. Okay. Naye oyo minisita atudde ate bw'ati wajja okube abadde w'amawulire yawandiika emiko gy'amawulire n'omutwe gwe n'ekiwalaata ki. That's not a practical man. It's not practical. That ministry ejja kufa. Practical. Nga tumaliza ensonga ezo njala tusudde ku nsonga y'omukulu otusinkanya abantu ogabyogedeko nabo tulabe nga nabaddeko jjo mu program ezaabike n'abakulu abatandika ekibiina kya NUP nabadde n'omukulu Simbwa secretary general waabwe yatandika ekibiina kakitandika era nga bagamba nti bavuddeyo kuba nti bagamba beetaaga okuba nti batulamu ne Bobi Wine oba n'abantu ba Kyagulanyi Ssentamu endagaano gye baakola okuba nti nno beetaaga kubanga reviewing era nga endagaano gye baakola eggwako ng'ennaku z'omwezi lunaku olwaleero ennaku z'omwezi ziri mu 10 naye nga balina okuba nti baddamu bakole review okuba nti ekibiina kino kitambula era nga bagamba nti
bano bayawukana ku ndagaano ze bakola mu kutandika okuba nti bayingira ekibiina kino era Bobi Wine yayingira ekibiina kino ng'omuntu n'ekisinde kya People Power ne beera affiliated ku kibiina kino ekya NUP. So baagala okuba nti nno batula wansi bagonjoola ensonga zino eno obukubagano obuliwo n'okuba nabo bennyini beetaga okuba nti kulembeze bw'ekibiina kino babeera field babeera nga bali engaged. Ensonga zino eno Muzeeyi Tamale bw'olaba ziggwera wa nga gwe abadde agoba ensonga z'ebyobufuzi. I normally tell people Abaganda bakugamba nti ky'owola otudde okibanja oyimiridde. Ngamba abantu when you see mukoddomi wammwe nga abaleetera nnyo ebintu ewaka prepare for coffin kuba kiba kitegeeza nti muwala wo mwamwagala nnyo era okumutta nga amusanze n'omusajja layisi kasola bw'omuka aleeta ebintu ebingi ewaka tell your daughter that man can kill you. Love gyakuyinako y'amaanyi nnyo ekimuleetesa ebintu kye kuba omukazi oyinza omumufuga from home waabe waabwe ebintu oba you shower her with love. Kakati I tell people okwagalana kuno kwe muyina will not last. Era baddugavu kye kibakola obubi batandika amakampuni ne batandika ki without an agreement. N'omubuuza omusajja ono wamuwa ekyapa kyo agenda akigireko ssente mu bank under which condition. Some even come ne bagamba ongalantingira nze ndi musiru nze nkugalantingire ngoye bwagambye nti bandeetera ebintu byesimanyi kusoma. Don't you wait the secretary. Kakati bwe kibanga bakuleeta byotamanyi kusoma kitegeeza Nakitto yakola omusango. Kakati what I'm telling you TNUP is a situation nti balamu yawaaba omusango mu kooti n'aregisteringa People Power. Kakati by that time if Bobi Wine went to parliament abantu bene bagenda mu parliament bali badde ba independent naye abalamuzi nabo bagezi abalamuzi ba mu ggwanga muno nabo mwe babazaala and ndabaga nti abalamuzi abo bategedde what a credible judge gets the Kavuma example. Nti Kavuma the only thing the government could give Kavuma is become a chairman of aviation authority. How can a judge, you relate a judge and a plane? Tebifaanagana. Why? Nti yavaayo nnyo n'ayagala nnyo government. Kakati n'atabula parliament nti erinnya lye terisobola kujja mu parliament nerikola ki neriyitawo. Not Katulebe. Katulebe is wanted everywhere. Some judges work for domestic market, others good. Kati abalamuzi abo nabo bayina judgment ze bakola mu mbeera eriwo mu byobufuzi batugamba nti when the government blocks all avenues of changing power peacefully, the judges alternate for the opposition. Kyabula nti Besigye bamuwanga bairu ne bamuta ne bakola ki nti they wrongly believed that Besigye was a reformer when he was not. He was an opportunist. Kakati bano nabo bwe bali ti abasajja bano bwe baatulanira obongoya boloya aliwa. How could you muboloya aliwa? How could you, because this was not a vehicle to take goods to Kampala and come back. It was a long time engagement where Bobi Wine became a leader permanently. Two, it has now MPs 57 yes. How can a judge nullify? Era kyo bolaba nti abanuupu abo baali basajja bagumu nti bagenda ne bafuna nominations zaabwe nga its future is in balance, but the blackmailing court. How can you nullify a party erina ababaka bwe bati yesimbyewo eggwanga lyonna nga tebakyayina chance yakuddamu ogoba abantu bameka mugundu tebakutta. Judges also, especially high court judges, they are not like magistrates. High court judges emisango gyabwe giba ku logiki na future yabwe naki. Kakati ekya Bobi Wine ekyokuyitamu kyaggwa yayita mu delegates conference n'ayitawa ye Museveni ne bamutunuza ku litalaba. Security teyamubuulirako balanga ebirango mu New Vision for 14 days to announce the delegates conference. The delegates conference was held. Bamala okola bono obufere ne bugamba bubugenza kujulira mu kooti era bubbireko Museveni ono obulenzi obwo bubba naye bali buzingiza balizingiza okuka mbo bali kaasa omutwe bunne waako bujja kudduka bwali bugenze mu kooti buddeyo. Kakati today what is, as I've told them,
nti today the quarreling over leadership is not an issue. Waliwo ebijja nga tokyalina kyabikola ki kyabikolera where they have a point eriemu what's the future of our party kuba twagisigalamu twagala okuyita meeting tuteese ku future yaffe tugenda mugundi sente buli kibiina kiweebwaki sente eziva mu babaka ba parliament they must sit ne Bobi Wine if he is honest naye nze kindabikira nti Bobi Wine talina future eri yali ddiiru. No, don't say that. Omusajja Mzee Mari omuntu asuddeyo musical career ye. Let me tell you. Mzee Mari omuntu asuddeyo musical career ye. Olowooza Bobi Wine ali ku 2026? Yes, because career yagiteeka ebbali y'okuyimba. Is now in politics. I strongly doubt. I strongly believe agenda kudda. Kakati bw'aba anadda, it would be in his interest. First of all, a leader must be honest. Kakati bw'obanga ku basajja abo be watuula nabo toli honest. Nodda muligo gundi bamutuukiriddeko okuba sibimanyi barazidi bamuwandiikira Lobongo ya secretary general si yayagala okugenda egindi miyala. Yes, somebody told me nti ettaka lya Bobi Wine bakayini ayinako kibanja omusajja mugamba nti oyinako ssente n'ayita Lobongo yoyo teyadda. I doubt Lobongo simumanyi nnyo naye when I look at gundi omanyi balooya nabo atulira field bw'associatinga nabo n'obategeera n'otegeera guruupu yaabwe. I don't know Lobongo yammanyi. I have not even seen him physically. I have no interest in meeting those people. To interacting. Kakati mbagambye abasajja abo if you want to discuss the future of your party not to okugobani ogoba Bobi Wine what's wrong? Even Bobi Wine would accept party yaffe from zero eyina ababaka bameka 57 bali ku ticket. Yes, otuyambe naawe okimarketinga wati if Mao ku babaka 14 yazimba ekitebe kya DP ekyalema Ben mu 1958 aba DP bafuna poloti ku Jinja Road ne Ben yamulema okuzimba ne Semogere kyamulema okuzimba. Mao akizimbidde ku bantu 14 bajja luddawa kati esovuhu Museveni yabaterawo ebyogundi nti pati zirina okubeerawo zirwe na funded wadde naye akifunamu nti obanga bano bammawo bafuna miliyoni zeezo n'afunayo 8. What about NRM eyina ababaka 400? Yali badde ate ngagga nnyo ng'eyina ekitebe ky'amaanyi kubanga government gives them nti baba bayina ebina obanga mmawo akatono kafunye asobola okukazimbamu ekitebe bo bano abayina 300 200 bo mu kibiina kyabwe kyo bakikoledde ki. That's where the argument is. Kakati bano abasajja bayina if they are dealing with the honest people Bobi Wine would accept nti given the situation at that time why did they settle on this party? They settled on this party maybe because they were helped by insiders in the government. Two, Bobi Wine ayina okutegeera nti if you were a leader we judge you according to how you deal with the issues. This was the essence of vetting in the parliament until omulamuzi wa Uganda lwe yalulinga ti vetting ababaka parliament okuvetinga bebalonze kuba minister parliament appointment committee must stop is restricted to academic papers as if you use your name. It had to be moralistic. Vetting had to be moralistic, not academic papers. Academic papers are dealt with the academic institutions. Not parliament. Vetting means you can't read vetting. Naye judge in Uganda we yategeera nti abafere bajja kubalemesa okuyitamu judgment mugimanyi weeri nti akakiiko ka parliament ne bagamba nti kavuma Mr. Justice Kavuma yalulinga nti togamba nti ebiwandiiko si byange bulingi nannyini byo. Kakati Segirinya n'ayitawo yakugamba leka gamba nti si byange yo bulingi nannyini byo. Kakati ate bw'oleeta nannyini byo nga tuzirowinga ku kino lwaki era gwe Segirinya yakwata gwe mwakonaivinga mu case yafere to share to agree. Kakati Kakooza ekyamuleeta ekyebizibu nti Kakooza yes yali Kampala gundi Kampala High naye nga si ye Kakooza
yali mutagubya n'asomera ku biwandiiko bya Kakooza muganda we afudde Pinto yasomera ku bya muganda we Emmanuel Pinto ne yeetekako Francis Xavier mu bakatuliki teriyo Francis Emmanuel Francis Xavier these are Italian names kati bamuzuula nti naye yali naye ng'ekyaleeta Kakooza ebizibu failure to share abaana bamugamba oli ku academic papers zaani za taata waffe give us some money yes kakati nowano Bobi Wine alina okukkiriza nti abasajja mu kiseera ekyo bamuyamba nnyo it was a risky venture okukola okudya ekibiina kyabwe ne bakimuwa true had no alternative singa kati ali independent singa alina ba independence mu parliament who cannot earn him anything omanya abantu abasinga obungi nti me people think that I'm a very a complicated man ate mwana wange still complicated at all if there is a man who is honest is me means ekisagala humiliation na arrogance it depends on how you come if you think that you can humiliate me nonkanyuka kasasiro not for 5 billion not doka no kolote we fight paka nenkutegeeza nti nange sirugose kunteka mwanda weyayo kakati Bobi Wine abantu abasinga obungi tebeevaluatinga situation gye bakoze eki gye bayiseemu nti what if these people did not help you to get a party you wouldn't be having the 50 gundi because the option were over the people power ono mwana yali akirije what alternative did Bobi Wine have at that time? He should remember this. To join in a political party which was around. Yes. Kakati bano approach yabwe yembi nga bwe mbagambe. Okujja mawulire. Ogamba nti twagala kumujjako tutwala ekibiina. Then this is it oli naye akola ki? Abalina okwenyeza. Yefundikira. Kuba yamanyi baloya bamubuulira nti kandi these people bakyasobola kimujjako. Anti one a political party cannot be swallowed. Because it is not a forward. So zingambo zitamali. Ingambo zabusenge bwantino Bobi Wine yabawase. Ne bwaba yabawa anti kugende kiriyo mateeka. A political party is not a business. A political party is intended to mobilize support. Ekitegeeza I don't think that it can be judged as a party. Kyemubuuzizza. Ti mu constitution yammwe ba founder members bakomawa. Yeah. Yes. Kubanga nti mulonda buliddi at one time DP ina constitution nti buli myaka ebiri balonda ng'ogijjawa ne bobeera mu buyinza bano abali mu buyinza be basobola okukituukiriza kakati bandi bagamba nedda tuddamu okulonda every 4 years every 4 years that is understandable nti mukyusa ba delegates kubanga ne mu constitution bakugamba you can change a political party a year before ekitegeeza constitution yaabwe ennungi nti omuntu agenda kwesimba kuffe tumutegeera eyaki eya before nga bano bagamba nti tukyuzinga omuntu asobola okwetikka olubengo facing the challenges ahead you must do it early eya ne mubanga mumaze okutegeera tebatirawo abantu babiri tulinawo standby guno kakati it is a moral issue it's not a business entity it's a moral issue that Bobi Wine should handle as a honest man. Look what a situation nti wali tokyalina alternative abasajja bano bakuwa ekibiina kyabwe oba wakigula oba wakola kyebyo tebyogero naye mu public opinion bakuyamba you had no alternative wali tokyalina alternative yakola ki yakibiina kirala naye nze humanine kyangimanyi nti singa omusawo tomusanga ku dduuka manya tomusanga mu ddwaliro ne bakugamba nti okumukima oli willing okupangisa emmotoka omukime the moment the musawo arrives toyagala kusasula motoka yakulese yes mu takisi galinnya nikirinnya nebagamba nti olwaleero tigundi abantu twabakendezeza mu motoka etwala abantu 7 kati watubadde tutwalira 1000 twalewo 10 meka 12 ne galinnya bagatuuka mu kkubo mbwe mafuta ge galinye n'olinnye yange ne bambuulira nti oyina akavuyo nange yange kati yange olukumi ojoga abantu mu motoka akasajja ako katujjireko eyange onzijako mzee tamale akasajja akatujjireko nze kantamadde buliyiyo toka bupeesi mu mufulumi kakati public gundi abantu nti abantu tukoma okubeera honest why
nti abantu tetutunuulira nnyo gye tuvudde. This is what I normally tell people. Nti omukazi gw'otandise naye mu bwavu, it would be better ne bwe muba mutuuse ku lebe eyawukana okumulekera buli kintu. Kubanga ye yakulaba nga oli mwavu, bano bakulabye oli ki? Ng'olinawo. Naye oli yakulaba nga oli mwavu, especially women. Abaana abo abawala abato ye aba asobola okukwanibwa abasajja abakulu. Naye n'ayinvestinga mu muvubuka we nti of all people let me tujja kukola n'ono. Kati ono bw'afuna sente n'atema n'afuna basanze okusana ne bw'aba takuloze n'ayogera bwogezi bikwata. Yeetaaga kuloga, yeetaaga kwogera bwogezi bikole ki? Bikwate. Kakati Bobi Wine must sit down as a gentleman. Ategeere nti abasajja bano balina bwe bamukola ki? Bwe bamuyambira. Two, what they are talking about is a gundi. Kibiina kyabwe future yakyo. Nti yes bakifunira omuntu gundi president oyo yagamba nti bwe yagenda n'akola NRM aba UPM baali bakomyewo. Why don't you come and lead the party UPM? Now no. I left UPM and formed a bigger company. Kakati I prefer being in a bigger company. Muba mujja muyingire mu bigger company. That was his argument. Kandi ne Bobi Wine naye yasanga ekibiina ky'abantu naye n'abayamba yabayamba n'abawaki nekimanyika publicity. Yes, kakati of the two they must solve this issue as a gentleman, gentlemen. The issue of removing Bobi Wine in the leadership, bw'banaagikulembesa tebajja basobola, tebakisobola. Ne Bobi Wine naye okusilensinga abantu abamuyita, oba yakigula oba teyakigula, ekyo tekyogebwa mu bantu. Naye baamuyamba nnyo mu kiseera ki? Mu kiseera ekyo. Era mu economics tukiyina, tukiyita consumer surplus. Consumer surplus kitegeeza nti singa ennyo ntebadde ekuluma nnyo, you are willing okugula ekipa ya soda 10,000. But the more you drink, the more you lose interest. You can even vomit. Kakati because you are willing okugula ekipa ya bia 3,000, kakati bwebanga eri fixed ku 1,000, kitegeeza you have saved 2,000. Kituyita consumer surplus. Nti you would be willing to pay more money to get something, but because it is at a fixed price, you gain. Kandi Bobi Wine kyalina okutegeera ti abasajja bano okuvayo at that time. What if ankubuulire era ndaba abasajja nabati there must be honest people. What if they had leaked information to the president? Ye yalibadde sente mmeka? Yalibadde mmeka? Olaba ne bakusasira baafuna ab'obwereere, baafuna emididi gyabwe. Yes, ffe batusambira mu ttaka. Okutuusa naffe tetubakutte bayinze mbaleka kubanza amu strategist manya wikinasemba nze mirundi sifambolinga sidduka misinde nti ndage wano no nze mba manyi wekinakoma tekakati balwana ate kuba betenda naye lwoko at that time nti today at that time if these people had went to the president this man wants to take our party naye atuwa $5 as the arrange ye yalibadde mmeka like these people abalwana ne Museveni mu nseko temwali babbye sente. What if these people had betrayed Museveni? Mu sente ze mubba mwali zibbe. Omuganda kyakugamba nti gwogalirako gwogaseera. Omukazi alina okumanya ti omusajja ono agula ebintu n'abikuleetera because omwana gw'oyina gwogalirako gwogaseera tase muganda. You must respect omwana ono gw'olirako ebintu by'omusajja. What if these ordinary people in Luweero had betrayed Museveni? Today, if you ask many of those people abafere ababbi tebalinyangako ne bakitaabwe tebalinyangako mu nsiko when I watch them siraba gye balwanya ne bakitaabwe we are not mentioned nga bajja mu gavumenti nga bawunya oluwumu nga tuvaane waliwo ensonga eri ku kisaawe ennaku zino waliwo gye beta test and fly testing nga covid then obanga oyitawo naye abantu basinga bagenda ku kisaawe nga tebayise mu test and fly eyo babazayo ntiiza tuzammwe enfu olina kuba nga oyise mu test and fly eyo ate erina abakulu abajja mabegaawo these people are monopolists. That's why I'm telling you nti bo baswala but this covid issue nze ababagagga batraveling ebweru sina kyemba nenyako this is their money naye omunaku ono eyabadde asubira ndikankubulire
these people don't know oba you write to these people book bayi yanabanja ntandise okuwandiika kakati nkugamba nti omuntu mwemulaba omusajja mu kyalo ne mugamba nti yakubye omwana we n'amutta lwa nusu 10. You think this man is mad? You are overlooking 2 factors. The value of money in the village. Nti enusu 10 agulako mukene wa nusu aga oba wa 10 ku 10 lwe n'agulako omuzigo gumuyita omuganda omunyankole gwa nusu meka 2 ayina emmere ye Musuko toke yali yunze enkuze ziri mu mwanyi yazze nazo bwekiri mukene gwaguze abala mu butale bagenda bagula ebikanda by'enkejje enkejje zino mu katale n'amanya nti ataliddayo lwakusatu bwekiri kakati mmwe you don't know the value of money in the village nze mbeera ne sente zange empya kuba nze sirwala covid mpya namurezi with gundi nesikwata ku sente zammwe za covid ekyo bakulimba sisikwata abachina bakola empapula empya covid yakwatira mu sente mpozi ng'osanitizinze naye nze ndi generous although I don't have so much resources naye owa omuntu 10,000 mu kyalo n'omunoonya omwongere 50,000 n'aga nti ayagala kunzijjako ze yampadde ekituufu which means for you emitwalo gine 10 waliwo omuntu amaze omwaka mulamba ng'emitwalo 10 tagifunzangako. This is why when Museveni abolished graduated tax abantu basanyuka lwaki gwatuuka ne ku 10,000 ng'abantu badduka mu magalaji waliwo omukazi yali agutendaliza e Masaka churches nga zikala. When you look at 3,000 it means that this man must get 3,000 bwe badda ku mmotoka zaffe ne bazizanyirako abo mbumufeesalesoguma buteeke ku magulu ge ku nteese they don't know nti emmotoka ezisinga obungi bwe twagenda mu covid zalemera mu magalaji. They don't know nti abantu abapaakinga emmotoka 3,000 buli kiro abatalina gye bapaakinga emmotoka zaalema olwa ssente. Many people failed to get their vehicles era nabagamba nti bano abagamba nti traffic jam. What if I have a project ogula emmotoka ezo neziwawuguma nekola emitayimbo mu kifo kya kasasiro kikani be good project kati ababbi bagenda gitwala kakatika understand the value of money. Nti emitwalo 10 era nze nabagamba nti tezaalize mulundi gumu mwali sose ne muweereza emitwalo emeka 3 gya testing naye emitwalo 10 omulundi ogumu buli lwabba abantu 10 ayina kakadde very attractive ku babbi baawano kakati mukitegeere nti esiringi nkugambye ti omusajja akuba omwana we ng'oluyita 10 but 10 has value weekend agimala. Ekyokubiri nti ffe we twakulya mu generation yaffe omuzadde teyagalanga mwana we kuzaala babbi. It's only you who are excited to produce thieves. Omuntu akuba omwana ffe badyanga ebinyeebo ne babisiika babiteekamu entungo kakati nnyaffe n'atulekawo n'aleeta akazingoonyo ke okagaaye ategeere nti wakoze eki ne baddula ne baddira ebinusunusu ne babisuula mu kisenge kyabwe ne bakutumayo ekintu to test whether you were thief nga tetulonda sente mu luguudo because of witchcraft and not to become thieves. Omusajja ono akadisinga omwana we what I wanted to demonstrate nti esiringi emitwalo 17 gye yawadde abantu singa gye batuuseeko is money kubanga ngenda nembalaba yes ngenda ate wa mbalaba abafere abadde mu ministry ya gender nga bakutte omusajja bamutadde kupiika ku bodaboda omukadde akimye omutwalo gumu kitundu naye nga omukadde omulaba nti ogumu kitundu mwana yange mbadde ndudde okulya kanyama gumu kitundu. How did this gumu kitundu reach the people? How did the Gundi Lumumba send money to Museveni's campaign team? Let's talk about Kuchara. Why didn't we use this city? No. By no kuzibba muzibbe omusajja yaleeta kapa omusajja yaleeta kapa y'emmese agenda okuzuukuka omusajja agenda okuzuukuka atunula bwani nga
emmese ne kapa ziri wancekecyanga ebinyeebwa Salome wancekecyanga ebinyeebwa kuyita kulaba abaserikale abo nga batandise okuzina wancekecya nawe ngina kupambe baza mwena abaddeko nga mutugoberera West TV program embuga muleke kugibiramu muleme kubba bantu Rogers okuva Bugoloobi omukulu Kabuye Keith nawe nkulaba omukulu Serunjoji omukulu Salongo Walakira okuva Bukoto Ben okuva Mukono wamu n'omukulu Isaac wana Makindye mwena mbebaziza okuba nti mubaddeko n'abalamu nebesimenye mbebaza okuba nti mutusindisa obubaka bwa muntu banga tufuna bulungi era nga nkujjukiza nti osobola okuba nga otupira ku ssimu yaffe eri 07009900000 osobola okuba tusingira WhatsApp taba tukola ku nsonga naawe berenga otuukibwako tadi nkatagemanya kuidabodabona ngena kwemberekereza era nga tusinkane olunaku lwenkya mukama nga akkiriza mu program face to face mukama bankuumire. Ebirowoozo by'owulidde mu programu eno si bya STV abakozi baayo oba n'abagiddukanya wabula bya muntu ssekinnoomu. STV erungamizibwa ekitongole kya Uganda Communications Commission.